TikTok mwenna bwana mwenna mumanyisirwao e, kaba kasera katono nga natu sedda kaba kasera katono nga namazedda njagala mutagenge bannamu abali ku TikTok bannamu abali ku Instagram bonna e baberenga bakola ki bona bona nga baberenga bajja nkulisa kulikeyo e bannange nno tukyalaga tukyabalaga naye mu video ya leero ngenda kusooka n'akalowoozo akalowoozo kano kagenda eri omwana owobuwala n'omwana owobulenzi naawe akuze atuuse emyaka ng'egyaffe akalowoozo kano mbadde njagala kagenda eri ggwe gwewe nawe n'omwana owobuwala ng'owangalira mu Middle East owangalira Uganda gwewe nawe n'omwana owobulenzi omwana owobuwala owobulenzi ng'owangalira mu diaspora wonna nga Uganda ekukooyezza mbadde nkusaba mbadde nkusaba yenna please weebereremu kubanga embeera sinungi naye mbadde nsaba bannange mwezi okulengera muganange pato kwali saagala kola live nga mbisanya n'omuntu omulala saagala kukola live nga tuli abantu kugamba njagala abantu ba concentrating kuba kati nengedde mugana ange pato gyali atenze saagala kukola live tuvola bwenda ba mugana nga simwe nga gyali nze sikola live bwenda ba mugana ange rumbuye nga gyali nze sikola live njagala abantu bano sitwagala tubabuze buze tuba twagala abantu tubateke ku focus hamushitegera njagala abantu tubateke ku focus bonna kubanga bwe tubeeranga tusharinga views mumanye views zino bwe tusharinga ki affecting eri abantu simanyo oba mbalumbe ku TikTok oba mbalumbe wa simanje mbandaga because saagala kubeeranga tuchakanya bantu pato mugana ange singa wagambye nti ojja mbadde sigenda kukola ki mbadde sigenda kukola live naye kati all of a sudden ntandise live ngenzo okulaba gundi yongejja tetukola sikiba kirungi nnyo naye katugendereka awo mpola mugobe nawenna alaba video yange eno ng'oli omwana w'obuwala omwana w'obulenzi ng'oyagala okujja mu diaspora bannange bw'ofunanga omuntu n'akuteerayo akabega omuntu oyo omujjukiranga gwe wenna wenna omwana w'obuwala w'obulenzi bw'olabanga omuntu yenna yenna ng'oyagala okujja mu diaspora n'osucceedi nga n'ojja mu diaspora ne bw'aba yakugwa buwi idea omujjukiranga bannange tufunye complaints abantu batuweereza complaints kojjanze oyo namuyamba kojjanze oyo namukola kino kojjanze nakola kino kojjanze nakola kino bannange tekiba kirungi bannange mwebeerere mujja kubeera mu diaspora muno mugende mugwe mu depression mugwe mu ki mugende okulabanga ebintu tebikola ki tebitambula bulungi bwo njagala okukugamba gwe ali ku video yange eno bw'oba omanyi nti wafuna omuntu n'akuyamba ne bw'aba yakugamba omanyi nti ettaka bakola bwe bati ne bw'aba yakugamba nti edubaayi bakola bwe bati omuntu oyo bannange omuvaliwinganga wamukitegeera omuvaliwinganga omuntu oyo omuvaliwinganga era omuteekamu ki omuteekangamu ekitiibwa wamukitegeera naye kirabika vidiyo eno kandeke pato asigale wano nze nja kujja njiko.